Wano ku SMX Media tetutera nnyo kwagala kola story ne tugikomya mu kkubo mu ba SMX Media subscribers oba mu abalaba stories affe waneno ne mwebuuza byakomekerera bitya oba ki ekyaddako. Updates ku Mr. Segirinya mbadde muzimbuuza nnyo ne mumbuuza Segirinya ali ku ki Honorable Segirinya embeera ye eri etya. Nange kenyini neefuba nnyo okulaba nga mmanya updates naye nange ndi mu kwebuuza ki exactly ekigenda mu maaso. Oluvannyuma lw'ennaku nga 2 emabega nnaku 2-3 emabega Segirinya bava ne babeera nga bamuwadde bail naye Segirinya bamugrantinga bail naye nga nzijukira mbasasula akakadde ak'obuliwo kamu then endala nga sizaabuliwo okusinziira ku bannamateeka engeri ki gye baayogera. Naye updates ezisigadde tetunaabeera nga tutegeera Segirinya bwe bamugrantinga bail bamugjayo mu kkomera kubanga process nayo yali mpanvu kubanga balina mugjayo nkeera after that day. Segirinya ki ekyaddako? Segirinya ali mu kubeera nga ali luddawa? Segirinya wabeera wakujjanjabirwa ali mu kubeera nga ajjanjabirwa wa? Ebyo ze questions ze musinga okubeera nga mumbuuza nange SMX zengezaako okulaba nga nkola research nsobole okubeera nga mbaddamu exactly nga mmwe mukyagala. However ekyo kiragira ddala muneya Segirinya Muhammad ng'omuntu oba nga honorable oba nga taata oba nga omwami waffe oba nga muganda waffe mumwagala era maaso mugamutunuulizza okulaba nga mbeera ye egenda maaso n'okubeera nga essuuka okuviira ddala we baamukwata omulungi naddala ogwo ogwasembayo okubeera nga baba grantinga bail naye ate ne baddamu ne babakwata okusinziira ku misango emirala gye babakyajinga najjo neddala egyo egyali e Masaka ebyebijambiya ebyali e Masaka egyo emisango gye babakyajinga nazo nga balina okubeera nga babazzaayo ate nera bakyajinga emisango emirala mu kubeera nga babazzaayo mu eyo situation emikono gyafunamuko obuzibu n'ekigere bwe kyatandikira okubeera nga kivundira ddala ekya Segirinya kikyasinza okubeera nga kimuleetera n'obuzibu okutuuka nga basaba bail ey'amangu atiisa asobole okubeera nga jjanjabwa naye ng'ava bweru. Naye ensonga enkulu e frontlining siza Segirinya Muhammad okubeera nga yaweebweddwa bail naye nga updates zonna n'ebisigadde ku Segirinya Muhammad ngenda fuba nga wensobola okulaba nga eno wiiki egenda okubeera nga etandika updates oba information eyo ngi delivering naawe osobole okumanya exactly ki ekigenda mu maaso naye kuninga kwe muntadde nange situdde okulaba nga mafunira information ekwata ku Segirinya Muhammad. Wano ku SMX Media ffe tutoyo tukikola tubeera ne updates buli lunaku buli ssaawa story ogiyawe tugikolera naye nga ekisinga okubeera ekikulu wano ku SMX Media ki stories affe tuzikonvertinga nzibeera nga ziwuka data waleme kubeera nga agenda mungi. Stories affe in most cases ennaku zineeno okuva ku eri season gye twaliko kati eno stage kwe tuli stories affe tezisusa ddakiika 8 ekinene nnyo naye nga tazinene ntono nazo tuzikola naye mostly twagala nnyo okukola story ezitasuusa ddakiika 8 naye awo tunuulira kati stories zentera okukola recently tezisuka ddakiika 8 oba bilo ddakiika 8 naye ng'oluusi nera story newejjanga nnyimpi nazo tuzikola kwegamba ddakiika 8 okudda wansi stories zaffe ezitambulira ate nga nkonverting data waleme kubeera nga agenda mungi so kankusaba subscribing on SMX Media osigale ng'omanyi updates nga we zigenda okubeera nga zitambula ate naawe ayagala okulanga naffe nkujjukiza mbu oli welcome okubeera nga otukolera ku namba y'essimu otubule product gy'oyagala okubeera nga tukulangira then tulabe engeri gye tusobola negotiatinga mu kya ssente tulabe okulaba nga tugenda mu maaso. SMX sign out.